ku kitebe kya division ya Ndejje mu municipality ya Makindye Sabagabo mu district ya Wakiso bakansala 36 encha ya leero bakedde kwetaba mu kalulu akaba ssentebe b'obukiiko 5 okuli ak'ebyensimbi ak'ebyemirimu ak'embeera z'abantu n'obuweereza akakozi n'ekikula ky'abantu oluvannyuma lw'ekisanja kyabwe okuggwako amannya gaabo abeegwanyiza obukulembeze ku bukiiko buno gaweereddwayo bakansala bannaabwe kyokka nga wabaddewo vvaawo mpitewo oluvannyuma lwa bannakibiina ki National Unity Platform 2 okuli kansala Kayongo Matini akiikirira abatuuze b'oli bugumu wamu ne kansala Sambya Dauda akiikirira abatuuze b'Ndejje Kibutika okwesimba ku kifo kimu ekiwaliriza ssentebe wa division eno nga naye munnakibiina kino ekya NUP okubaza mu kafubo beerondeko omu era nga gye biggweredde nga kansala Kayongo Martin akiikirira abantu b'Ndejje Lubugumu ayiseewo obutereevu olw'obulungi bw'ekibiina kyaffe kya NUP nsazeewo olw'ensonga ze sijja bagamba ndekere muganda wange ono addukanye basentebe ku bukiiko busatu okuli akawaks production ne social services bayiseewo nga tebavuganyiziddwa olw'okulonda ne kubeerawo ku bukiiko bubiri akagenda ne finance era ng'okuvuganya kubadde kwa muggundo ssentebe wa division eno Dr. Shafik Sonko ayogedde ku kulonda kuno ng'okubadde okw'emirembe era n'akubiriza abayiseemu okwongera okusoma basobole okutuusa obuweereza ku bantu. Tubadde n'okulonda okubadde mu okukyusa obukulembeze obw'obukiiko ng'era kansa endala zonna kubanga etteeka lya local government liba nga libawa ebbeetu eryo nti oluvannyuma lw'emyaka 2 musobola okumaintainingako obukiiko obubaddeko okuli aka production, okuli aka works, okuli aka finance ak'ebyensimbi, okuli aka ekikula ky'abantu akajenda n'obukiiko obulala. Onera atubulidde ku kafubo ka bakansala ba NUP ababiri ababadde beesimbyewo mu kifo ekimu. Ekyenjawulo ku kibadde ku division ya Ndejje nti tulina aba NUP abadde basibaganye ku bifo by'ebimu. Nettagala kwebuzaabuza nti omu alabika wa NUP oba si wa NUP kuba bonna abaana abannyumba emu. Sa abantu abo tubatadde mu woofiisi yange nga chairperson wa division eno ne tufuna okwogerezeganya okw'omu nnyumba ng'abantu abenda emu era tugenza okomekkereza nga tetufunyeeko wa NUP avuganya wa NUP wano abantu bonna bakkiriza mu mutima omulungi ne baba nga balekedde bannaabwe. Ono agamba nti obukiiko obubaddewo bulina bye butuuseeko. So far mu bukulembeze buno obuwedde Katonda atusaasidde emyaka 2 twasobola okubeera nga tusasula ettaka kati nga mu department ya works ne finance ekitebe wano we tuli nabagamba tuli mu kupangisa naye twagula ettaka. Ekyokubiri era department ya works nesobola okubeera ng'ezimbye era nga mbakakasa abantu bonna abatulaba nti division ya Ndejje mu Uganda tugenda kuva mu bupangisa omwaka ogujja insha Allah tubeere nga tugenda maka gaffe tuzimbye ekizimbe kinene tusobodde okusupplyinga entebe mpitirivu masomero ga gavumenti 8 ge tulina mu division ya Ndejje. Basentebe b'obukiiko obw'enjawulo abayiseemu batubuulidde bye batandikirako. Nakutuusa empeereza ennuŋŋamu n'ey'obwerufu eri Ndejje division ebigendererwa bya reza A ne reza B abannonda abatuuze bigenda kwolesebwa mirimu gyange gye ŋŋenda okukola akakiiko kaki. Okutwaliza ewamu akalunadde nkasuubira bwe katyo nti era tujja kkawangula kuba ffe ng'NUP wano atuli solidimu ndi kye tugamba kye tukola ati kubanga twagala osikiriza ab'ebibiina ebirala nga DP NRM nabo batwegatteko balabe waffe nti waliyo demokulasi. Tujja kusobola okuzimbayo free unit blocks nga abasomesa we basula kibanguyire nga okusobola okubeera ku ssomero nga tebatambula ŋŋendo mpanvu nga bajja okusomesa abaana baffe. Okulonda kugendedde ddala bulungi olunaku luno olwaleero era kansu yange njebaza nti okulonda kutambudde bulungi. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukuru.